Kale nze wa Emmanuel mujye baleje mukwasaganya nsubira muri bulungi nabagamanzo gwange gwa kubaweereza. Abasasula babe bali wabe sitamanyi naye basasula bajja kujja. Gwa kuba updatinga ku bintu ndala bibakwatako eby'omugaso ennyo. Lifestyle gwe makulu gaayo we give you the Ugandan real lifestyle gye tubeeramu entuufu. Saagala mwefuule bannankani. Nze wa Emmanuel ku Facebook tubeera ku Waso Emmanuel Lenga page. Edgar Wycliffe magician. Yanko wiki abeda ko kamera no kuteeka buli kimu kye mamula. Na basigadde betukola nabo. Then Rose Construction ziye kola ku ya ku zimba mayumba ku 0788 9795. Olinga up tabo nola be chokola. Kale ku macha to yogeddeko ku banafa bade bava Washington ne Canada wa ogame gwawedde twabagame ndege weekend yeno. Kati wano popular no luli official kati abe Saudi simanya wa endaku za mwezi omwezi tulo zuulirize temujanga mumbu za mwindi box andika government ya gambia etia temutawana mbisomie uliza clip yenu sharing ane munno okusinzira ku kiwandiko kino atatusata kitagadde bulungi nja kulagira ogeno kijjame tujagena page ya ministry of foreign affairs neka sokotu uulirize wano clearly wokusomanya kubasombwa ekiwandiko kino kibadde ku page ya ministry of foreign affairs nabaga nula byobuseye ku internet kati mugenda okumulaye bino kiraga entambula ya mwe ninaku z'omwezi kunaku luki ani gwe bagenda okukima luddawa eze naku oyina ku make sure dokola follow up bo tajijiramu gomanyi ekisoka kya bina government ewante kiwandiko wano briefly kiraga nti ministry government yatekawe teka yokuwa nula ere ntekateka ina ndi kuwa naku z'omwezi 18 May miezi ebiri egise era abenjawulo bagenzi bakomawo gavumenti yatekawe teka nayo gamba nti tujja kubanga tubakimanga every after 2 weeks tusobola kubanga tutereza embeera mpola mpola every after 2 weeks tuba omuzambe tulese olwalero tujja tubalindamu na 14 nitusobola kubeke bejjo bamuli balamu bamuli balwadde oluvannyuma netulabe ekiddako kati bwendaba wano olupapula nolulaga enyonyi ezaatuuka n'ezigendo tuuka ezatu kasagala nzidde mukuba mnyinji nyo wano abantu kaba babalaga wana ensi ezenjawulo abamala okutuuka njagala nkulage direct abatanatuuka betuloza tebagenda okutuuka very soon as possible yeah. Eranga wano mukulaba okwange bandaga mwokujja kwammwe oba mumpulira twogera kubali expected bali bino byansi yonna kati sogera kubezi kati abe Saudi mbade musingo kubalala Saudi simanya Oman Jordan Kuwait Yemen Bahrain mbade musingo lajana ne list eriko enseze enjawulo na di government lwe bakima ne nnaku z'omwezi musoro kubanga mwetegeka okusinzira bwenda bo lupapula runo ngenda kusomera ekibuga ennaku z'omwezi tubasubira okugiramu owulira abantu muli bameka betusubira okuvaayo n'ennyonyegendo balita katandikira kube Berlin German uliza bulungi Berlin Germany tubasubira okugira munyonyi ya Ethiopian Airlines abantu bali nkaaga benda bakulisti wano abantu bali nkaaga mwenge nakuzomeza abiri mu lumu July tubasubira Riyadh Saudi Arabia mwemugenda kugira munyonyi ya Ethiopian Airlines oba Uganda Airlines muri abantu 18 mubana obo kitegeera ngenda kuzomeza 22 July tubasubira nkaddamu Riyadh Saudi Arabia muri 18 mubana kyenda bakukulupapula runo enda kuzomeza 22 July siya wikeja abava Abuja oba West Africa beba Kenzo ndoza enakuzomeza 24 July abava Abuja jukira mu West Africa tuina embassy ya Fendoza eri Abuja yetugatta kane Kenzo bamugamba agenda Abuja vema Ivory Coast abo tubasubira 24 July muri nkagamba 5 Uganda Airlines o yegeno bachimayo tubasubira amwe bitubamala tumulem wabero break ya week says 2 tuddemu abe Saudi Arabia abalala
abe Omani, abe Jordani, abe Kuwaiti, abe Yemeni, abe Bahrain. Muulidde, Saudi Arabia, Oman, Jordan, Kuwait, Yemeni, Bahrain. Ndabako, IOM arrangement is going on. Wachechi, na IOM arrangement is going on. Muli bibiri kuminabana. Ngena kuzo mwezi mwenda, August, wego munaana. Tuba subiro tuka wano. Erebi wa mbili process, government ya bikolako. Ndoza mute gede. Kade mnicholo woza chinole ze mwezo dates. Awawede. Abe South Africa. Mujia kujira mi Ugandan Airlines. Abantu nsanvu muomu. Ndoza mwa mwatu ukoba. Abantu nsanvu muomu. Agasti. Ndoza mjia kuma nsanvu muomu. Alabali badjanda wano balakati. Agasti. Nga kumi. Mnaba mwini process. South Africa. Ndaba od Dubai. Abu Dhabi. Yes. Wano wakuru. Abe Dubai, Abu Dhabi, Dubai stroke Abu Dhabi, Fly Emirates yegendo baleta, muli bisatu, ngena kuzomeza abiri munya, August, na mweza mweteka teka zigenda maso. Katindaba kawa sigade wano, China, Beijing, and Guangzhou, ndaba ko TBD to be determined, awasima nche kategeza, muna wanzo nyo wako tikategede na ye, na mwe muli ya maso. Mchino njeleze kutu chitegeza chenjo gede TBD to be determined. Then out umulemu. Butumu loba umulemu. Tubademu. Aba Abu Dhabi. Stroke of Dubai. Fly Emirates. Seleba kumiyo. Aba ntubisatu. Mugwa muenda. September. Ngena kuzumezi muenda. Ndoza bine ntubisomi ya mpola. Muli de ulunji nyo. Atapite gede. Facebook page yangu jabisa yangu ka post njaka batirayo. Ochitegede, atabitegede mulagenda ku Ministry of Foreign Affairs obirabe jebiri. Ochitegede, temujanga munsumba mini boxing bate bat forwarding, temutawana. Mugende kuguni mubisome, temwa kusoma. Mzee wa Emmanuel.